Ebya Ronald Mayinja yeewozezzaako bibino bataano bafiridde mu nnyanja Kitalo eyatemudde mukyala we naye wuno Donizera ne Big Eye akatambi ka Bujingo ngenda kuba ng'atembi kutuusaako mu bujjuvu agonagasingako awo mukulikeyo ku mirimu yona gye mwakedonako olwaleero okuba ng'ate mugikakalabya gwe mukwano gwange atanaba kubangonyuka okolera ddala kyamanyi mukwano gwe atanatweyungako gena maaso subscribing otekeko nako akadeo beringo funa notifications vluente kayo video mpya ate gwe ya subscribing da tusimira dala dala tojango kwa ina comment jireke mu comment section video jimpele like ate etwe yongere yo zo ensonga zo kukwata bafake agency e Dubai zicha gendera dala maso elango muigo gwe baliko gwa kulaba ngabobo nabo na haberi mbika mokutuwa bantu ebweru atene babajako ensonga simbi ne babaleka ko streets ze Dubai seranga abantu bagala okulabanga bafake agents abo bonabona mu Dubai bagwamo naye nga munange gwe kiki ekikutwaza omwana wa munno ku mawanga atengo kimanyi bulungi kitogenda kumufunira mulimu atena omujjako passport n'omukasuka ko streets ze Dubai gwobo subira agenda kola ki ya munange bana Uganda bakola ebikolwa ebyo bambi tubasaba atamunange mweddeko mulumirirwe ku bana Uganda banamwe kansoke nkutereko tambikano ate osoke obyerabireko awono ndioke inkwongereyo sister bafe baba nobasulide ngoye zabo wabwe ne katinga bobo oli ku social media bambi oli wona wona oli osolo kuyamba abana bano tubale saju mantu da ya Dubai chegeya wale batununude abali wali ku police ne tibali mu mbera nnungi tubatusaba yenna muzira kisasobola okuyamba Ugandan government abantu yonna yina ngoli eyo nosobola okuyamba passport is zibazigani de ba simu jako byonna byonna babitujje tuina passport tuina visa tuina chetulina wajadi najja nga ali mu tano mwezi oguwedde nze najja January nga 19 najja muno no mizaje wako baka nyuga wagwe baka yakagamba kizayo bwe kwako oba business era bana bali mu verse yerema na makula ne Dr. Hamza Sebunya bwe balabise onako olwalero elanga rema abagambye nti mukulike ebikujjuko byayidi era bwato nabategeza nti munange abagala nyo bwe batowe balabise family photo ama ngai mumulaba wo ne baby Aliya kwegamba mu mukwano ate omuyitirivu yedoni zera hona sazewo okubanga yenonyeza omwami hagenda okumumalako empewo yekiro munange ona abagambye nti hanonyo omuntu nga mulungi hagenda okumukwatiranga ensawo yenga ava mu motoka agenda okumuyitanga mami hagenda okumuwanga breakfast mu buliri omwami hataina buzibu bwonna nambwa omwami oyina okubanga mwana watu olabika bulungi nyo ddala ngoli representable salary hagenda kuwa 200 ndoza abadde ategeza $200 per week ona abagambye nti munango omuntu omumpi totawaana era bwato n'abategeeza nti gwe wenali interested oli waddemba ate mwana watu okumuwa ekifaananyi kyo mu inbox ye atawo wanaba kusiimye mu signinge contract munange ogende kwegamba okole byonna byayagala naye nga akusasula 200 buli wiiki byebyo biri ku side ya Donizera naye nga ye Big Eye hono bi stress kyebimukola musajja watu oba ekizibu kyavudde ku post ya Donizera awonze nawe naye ngo navudde nabagamba nti awulira ennugu ku mutima emutta oba ani yamunyiziza oba bamukoze ki awo tewali amanyi naye nga bye biri ku side eyo ewa Big Eye saako ne Donizera naye nga yo muyimbi Ronald Mayinja hono avudde nabategeza nti yetavangako mu kibiina kya NRM era okuba oluyimba olwo tekitegeeza nti nomunange yasuddewo ekibiina kya NRM lwakuba mwalemeddwa okumutegeera ono yavudde nabagamba nti ekyayagala kiri kimu kwe kubanga Museveni ava ku ntebe munange mu mirembe naye ye tandaba kubanga ayabulira ekibiina kya NRM byebiri ewa Ronald Mayinja ye ebintu byamusobedde mu butuufu era ng'oluyimba lwe naye kennyini ebintu byamusobedde kwegamba ne byatugamba biri awo tebikwatagana naye nga byebiri ku side eyo ewa Ronald Mayinja kyonna ekinaddako enja kuddate nkikutuuseeko omuyimbi Martha Mukisa hono ebizibu byongera kwesomba buli olukya anti munange waliwo gurupu emanyiddwa nga VTS Boys bano bamulumiriza
kizza okubulimba lwabwe olumanyiddwa nga Essie n'alukyusa n'aluyita ntibula. Bano bagamba mbu ebigambo ebiri mu luyimba lwa Martha Mukisa bifaanaganira ddala n'ebiri mu luyimba lwabwe. Ba VTS Boys embu be bawandika oluyimba olwo ate oluvannyuma ne balutwalira omukyala omuwandiisi w'ennyimba amanyiddwa nga Nicky Mula n'aluguza Martha Mukisa nga bo mwana wattu tebamanyi. Bavuddeyo ne boogera bwebityo naye nga kyonakyona ekinaddako enja kuddate munage nkikutuuseko. Naye nga ye Martha tandaba kubanga avaayo okubanga ate ayogera ku nsonga eyo. Mu mawulire ag'ennaku ge tulinawo olunaku olwaleero abantu abasinga gye babadde bajaguliza yedde munange maka agamu ate gwa gabadde Maziga na Biwobe. Abantu bataano okuli abato basatu bano bafiiridde mu River Nile kitalo nnyo kitalo ddala. Kigambibwa mbu bano babadde ku lyato nga bagenda Pakwache District. ABMB wabaddewo omuyaga ogw'amaanyi ku nnyanja era eryato okukakana nga libbidde. Abaana bafudde nga bagezaako okutaasibwa so nga ate era waliwo ne maama eyabadde ataasa omwana we ng'ayagala awuge naye mpaka ku lukalu wabula tekyasobose. Bombi mwana wattu ne bafiirawo kitalo nnyo kitalo ddala. Ate era ku sayidi eno poliisi ekyotera eriko omusajja gw'enoonya amanyiddwa nga Dominic Kato olw'okutta eyali mukyala we Speciosa Nanyonga atemera mu gy'obukulu 42. Ababiri bano babadde balina abaana babiri naye nga munange ba divorcinga wabula kigambibwa mbu omugenzi yawulidde akonkona naye n'asala okuba ng'ate agulawo wabula bwe yaguddewo omusajja n'amukuba paasi egolola engoye ku mutwe atawo oluvannyuma n'amukuba n'akabazzi ku mutwe n'afiirawo. Olw'amaze okukola ekikolwa kino omusajja mukulu ye bw'atyo n'agumaza embiro naye nga wenjogerera bino poliisi ate munange eri kumunoonya asobole okuba ng'ate asasulira ekikolwa ekyo kye yakoze eky'obutemu naye nga kitalo nnyo. Katusabe Mukama Katonda ate emyoyo gy'abagenzi bw'atagiwumuza mirembe abasonyiwe na byonna ebyabasobako. Ye Pasta Bujingo Haji Bujingo he omwami wa Makula omwami wa Pasta Teddy ono munange ku lunaku olwe Sunday kye yakoze kwe kuba ng'ate agamba abagoberezi be endiga ze batandika okuba ng'ate basaala. Abasinga kye bagambye nti ali mu kumokinga busiraamu ate abamu kye bagambye nti oboolyawo munange Haji yandibanga ayagala kuba ng'ate mwana wattu asiramuka naye ng'akatambi akongera kakuteerako gwe kennyini ate munange obyerabireko biki ebyabadde mu service ng'agamba endiga bakutame ng'ate we bakutambulukuka naye nga ekyabadde awo ate Katemba Mwerere. Akatambi ako bwekavaako era siterungera kulekera kakatambi akalala ayina obubaka bwe yaweereza munnamawulire ya resigning okuva ku NTV Frank Walusimbi. Abankuumire ata kumira mpeera babaye. Mikono ja mamo mikongo ja bachi yimuka kutama yimuka kutama yimuka kutama njagalo bala bisabamba kutama bayimiride kutama wama kutama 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 bulungi tewefula asha kutama yotwena byo ashali ngakati yimuka kutama njagala okusembya yo bugambo buno nga joza yuza muganda wange Frank Walusimbi abadde asoma amawulire kweni TV olwo kubanga yalina ekigendererwa nga mukozi mulungi ddala abantu bonna ne babagula kweni TV ne babajjako nasigala nga kwali olugendo lwe n'alutuusa we lukoma yasiibuddwa mu kitiibwa naffe wadde badde takolera short media naye tussaamu ekitiibwa emirimu gya Frank Walusimbi byonna by'ogenza okukola Frank Walusimbi tubisabira olaba omukisa singa ab'amawulire banaakutunuulira industry ejja kutereera oteekwa okuba nga oli focused oteekwa okuba nga tobuukabuuka oteekwa okuba nga olina omulama n'ekigendererwa. Work with an intention. So Frank Walusimbi, we congratulate you for the services. Awereze emyaka 15 yali yeepimira n'agamba njakoma kweja atenge n'enkole ebyange ebirala tagenda kwerabirwa atajja kubanga nga yeetaagibwa. Media houses nyingi ezijja omwetaaga nga wadde anaabanga akola ebibye naye ajja kuyambako okuimprovinga media industry.
So Frank Walusimbi wona woli kusamwe chitibwa, I congratulate you for working hard. May you prosper in your other business that you've gone to do. Mbanjo lile hajati Aisha Kalodo, homusomi uweduwa hingona akola kunsonga za maka, visa ziganye oyagala kugenda bweru, akola kukansolingi, hagoba ama jine, sako nevi ntu evidala vinje. Gwengoli bweru yagala kufuna butuze na ye biganye, akwanguizako munsonga ezo gwe amwetaze, mukubireko kunamba yesumu.